weekend twagala kulaba temperament ekwateta pressure nga waliwo pressure nga waliwo omuyaga waliwo storm buli omu agukwata atya naye nga sinaba kugendayo mukwano gwange tebera bira kulikinga subscribinga ku YouTube channel yo followinga ku TikTok otereyo n'omutima gwo osobola n'okubeera ng'okomentinga bali mu tugambo kwoyiga pressure tandikirira ku mukwano gwaffe Sanguine bw'abanga pressure ze gyali waliwo omuyaga akola atya ekyokulwanyisa kye kisinga kwogera sobola okwogera ne bukya tebakkiriza nsobi mangu ago aba agenda kwewolereza yeewolereze ayogere ebyedda byonna ayogere nga waali ow'amaanyi aba agenda kwogera bintu bingi ekirala ajja kukwata akinga omusango aguteeke kuggwa abeera azze gyali tugeze ogwaleese pressure aba agenda kukwata akinga omusango aguteeke kuggwa ekizibu okukkiriza omusango mpozi pressure ng'agireese nga wa mutima mugumu Oleriki ya mkonfronti mtize, awa bagenda kukaba akirizo musango. Eshila la, wabela bafunye pressure cheche bakola. Bakola okukaba, nye kuli short lived, nga veni nyanga bakaba, veni nyano kaba bakaba. Nye chote chidua, cheche bacha akasela, wabela mchala, abagenda kukaba, nga wanyogira, abagenda kukiranga ye uleleza. Kabe mwana mtu, abagenda kukiranga ye uleleza. Eshila la, bagira agena kule tawache bi jokes. Unrelated jokes, aletebi jokes inga tebi kwa atagana ama lati tuke tebagale bimbi ya pressure mjuki la bantu bagala kuberanga basanyofu kumulete lecha pressure haba agenda kudukao echilala wabedanga mkristayo of course haba agenda gena maso ga katonda asabe mungambe nyamba nejuki la basanguini anti tebachibua kutibakala bintu vya bateka pressure wateka pressure akaba kaba mwawo na yogele vigambo na mara na agenda unrelated jokes wabanga mchala msaji yanga mfumunga ya zize misambo agenda luwa chini kutuwa luma mchala wuku ambulile kakafi ayogirawe vigambo evi mkumi yao ni inga kakiriza weba tuwa Sanguine wakulako pressure wete gerezi ngeri jolu ya kitinga pressure osuru kubanga yikuwe oyu